omukyala abuuza agamba nti nze ndi mukyala mpulira okwaziina n'okukima ku mizikiti egituli okumpi. Agamba nti singa mbanga neerabidde okukima esswala n'ensala busaazi, abaffe okwaziina kuli n'okukima kuli bye nawulidde bimmalira oba esswala efanganye n'okugiddamu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Okwaziina n'okukima ne ku basajja bennyini tekuli farada ain wabula kuli farada kifaya. Tekuli farada ain wabula kuli farada kifaya. Farada ain bye bintu byateekeddwa okwekolera nga tewali asobola mukiikirira mu byo. Ekyokulabirako tewali asobola kukiikirira ku kusoma al-Fatiha mu ssala. Bw'otagisoma essala ebeera nfu. Njogera ku muntu eyeesaaza. Essala ebeera nfu. Teri asobola kukiikirira ku yo. Teri asobola kukiikirira ku kufuna wuzu. Teri asobola kukiikirira kutunula kibula nti kati sabali bakitunuddemu nze nawe basinuddeyo essala ntuufu. Wahakadha. Ebyo ebintu furuudu ainiya omuntu alina okubyekolera ye nga ye. Kakati farada kifaya, kintu kyonna ky'owulira nga kita farada kifaya kiba kitegeeza nti kirimu okukiikirira ng'omu bw'akikola aba amalidde abalala. Omu bw'akikola aba amalidde abalala. Ekyokulabirako okusaalira mayiti. Singa abamu bagisaalira, abalala batagisaalidde baba bamaliddwa. Okuginaaza byonna ebikolebwa ku mufu furuud kifaiya. Byonna ebikolebwa ku mufu furuud kifaiya. Kadhalik mu ngeri y'emu n'okukima n'okwaziina. Singa omuntu ayaziina aba amalidde abalala abali mu kitundu ekyo ekiwulira adhan, si tteeka gye bali okubeera nga baziina. Kadhalika n'okukima. Kakati omuntu wajja nga agenda kusaala akime essola. Akime essola. Bw'aba tagikimye, okukima okwakimiddwa kuba kumumalidde. Yani tabeera athimu. Tabeera athimu mu kubeera ntakima essola. Talina zambi kubeera ntakima essola. Naye nga ekikolo nti oba ozze okusaala okima essola n'olyoka oyimirizaawo essola. Kakati bwe kityo bwe kiri ku musajja, wati ate ku mukyala. Omukyala aliko n'ekigambo ky'abaawulamu ekigamba nti omukyala atakima ssola nga Sheikh Fawzan. Yaga nti okwaziina n'okukima ebyo si bya mukyala. Omukyala bw'atuuka asaala busaazi. Allahu akbar, n'asaala busaazi ssola. Idhan essola yo ntuufu terina buzibu bwonna. Wa barakallahu fiik.